kuyakola ebitambuza obulamu obulamu bw'ensi nti buli muntu yenna kaabeere mukazi kaabeere musajja aba alina okutetenkanya okuba nga abeezaawo famire ye okuba nga atetenkanya okubeera nga abeezaawo amaka ge nayeyinini okwebeezaawo omwaka guno ngaakutandika mugwokubiri ngaakutandisa awo mugwokubiri naye na mukwano gwange bamwita kadiba taata kadiba komediyani sibirya ngajja mu inibokisi yange wajja mu inibokisi yange nagamba kapere nti mbulijjo nkunoonya naye nsanyuse nnyo okunziramu eya whatsapp mu inibokisi yange eya whatsapp nagamba dde njagala kubeera mukwano gwo njagala kubeera tubeere baluganda tubeere just a friend nga naye nga tuli baluganda tube nga tubeeko byetugattako byetugatta tube nga tukolaki tutambuza obulamu nigamba soke nsobola okujja okukolaki nsobola okujja tukwatagale tukole ebintu kuba kusuutinga obuntu ku bwa youtube tusobola obusuutinga netubuteekayo tusobola okukola kino nakino netuvaako netukolaki netuteekayo wano gwange wayitawo ebbanga nga ngenda mu kiyembe kubanga taata kadiba mutunzi wa kyalaani atunga ngoye kiulya kati atunga amasweta ag'amasomero kakati gaayo oyo gamugamba omanyi nti mbadde nkusaba mpole akakadaaka 1 million ogimpole ogyogedde ne muluzungu yes 1 million gimpole wobula nina kyenjagala okikozesa nambuuza ogenda kukolaki nemugamba mbadde njagala kutegeka ekiggulu nafunye n'ekifo wengenda okolaki okutegeka nambuuza luddawa nemugamba bayitawo essanga sanga semutoloodi okuteku lwebbombo lodi matugga odda semuto naye walwo akaalo bakayita sanga nengaasoke munange ankwasa 1 million kyenakola ganumba agi aluuna mu biru gamulumba nemugamba mukama wange badde nkusaba ompeeyo shemu yokka bweki nsobole okufuna sente nsobole okuzimba nsobole okukolaki okuzimba ajaluuna mubiri bwe yawulira ekigambo ekyo ekimuddamu amwana agamba engeri koyagaliza abaana okubajja mu bupangisi obateeke mu nyumba yo kijja kuba kinsanyusize era nja kujja nkoleki nkuyimbire nagamba oli muganda wange kankoleki kankwesisa okwenda okoleki ontimbe nze nja kujja nkoleki yimbe nenumba nesitakuwa natoolo naye nemulumba naye maama nakolaki nakkiriza era maama mwebaza era yajja nakolaki nanyimbira era nemuwa amafuta ge tewaali buzibu bwonna buli muntu yenna yajja ku sho namukwasaganya akatonda kenaali nkoze eki kenaali nfunye kati ekivulu kyaliwo mugwokubiri nga 14 ku valentine omwaka guno bwe natimbira ajaluuna mubiru netimba sitapuwa nabala bonna benateekako kubanga kwaliko nemukyalo wange kubanga kyali kiravulavu kya valentine kweki amapeezi ekitegera kati ekivulu ekibeerawo netulinda olunaku lutukoleki lutuuke lwolayo olunaku lwali bulayo nakwesi addamu mulwana nga leeronga enkya yesho ngaenkya yesho addamu mulwana naafa leero ngaenkya sho amazima ga katonda nasanyalala naye ngamba mukama katonda kikyonkoze naguma ng'omusajja waaguma neŋgamba kiwedde amawulire gatambula addamu lwana nga waafudde ate nga addamu mwana yali nfanfawaani waajaluuna mubiru nga yali amubeera ku kido ku kido bulobalaga wonna amubeera ku kido amazima ga katonda mukulu nasanyalala olunaku lwe lwatuuka enkeera lwalwo ng'ate maiti yalina kuyita ku luguudo olwo gye nategeka ekivulu amazima ga katonda mukulu nasolooza sente nenja nsolooza 1 million and 20
million in Mumpara Aga. I believe. 1,000,020. Yes. 1,000,020 in Mumpara Aga. 200. Yeah, 200. What's that girl? 1,000. Aha. Ati munange. Musaga yampoze sente ze nina mukola ntya tata kadiba nga tumukwata ne miliyoni emu nentwala abiri abiri gaali gasitapuwa agaali gasigaddeyo agaaki ag'amafuta tugamuwa wasigala miliyoni emu ati ku miliyoni emu ne tumuyita tata kadiba ne tumuzza ebbali twalina abantu aba inze Kayanja Nange, to move the band to Mugamba, Sakayanja, and I bad one. The Mugamba, Muganda, because it's you, me say. Now it's taken then to Ria food day, because it put ya. Kachionu, Kayanja, Nagamba. I'm uncapped. Who sent it? Language enough to Sasuko no wait for Webara or no more sentence. The Mugamba. Tata kadiba, kugenda mwaka mtwala meka. Abiri. Abiri. Umilioni meka. M. M. Wasigalachi, chinara, usente zezaru. Tukwata emilioni, emitwala abiri, kugamu wa wasigala chinara. Kuchinara, tukafari ngako, awechifo, nuwebi uma. Niyo kafari ngako vena sasula. Okay. Nyesigala, nize ngaze kapiri. Emutege siwe chivuru. Yatege ke chivuru wa chagana nenda funa mikwaro ku nende waka ifikola chi kati kadila kusenteze zena mu mikwaro abiri kusenteze zena mu mikwaro abiri nanyo makapere kan kweko mikwaro abiri ejja soda namuga muganda wange sola kwata sa soda ngo to manda sente nyinji soko jisigaze kadila Madamu awe nini kupigamba hivi ya yogi langa kana mvinga. Nangamba. Kikapere. Mkusonyi yeke mituwala meka. Abiri. Abiri. Wasigade nkaga. Nungu gamba haa. Mtabwe narindi jamu chifocho. Saku gamba nto nsenyi weko. Okay. Wawula na mugamba sentezo nyezi kuwanga wenakulachi. Wawu wazi. So watu wakala kusonyi wewadi. Okay. Nga hija ya mkulachi. Sukuleka, I jele chini chibwa ona. Fumbo na atambla na doa kana meta mo na ni budi. Achirchio ba deto musasula. Ah, ninda kujia. Madam kwa chini jia. Kadiba, mama ye, ati deke chivuru. Tewabu, tewabu beterem, we masake, wata beterem. Okay. Asudia. Ati deka konsa chie, jibu kwa ebisoro. Ebisoro. Ati deka sumeka. Biri. Biri. Ebi solo. Gangaiche solo. Ya ripo satiye. Yeye ya no bi mantu ali te bi solo. Okay. Segera. Na mona ale na jangama. Tukapere. Je wa te gede da. Mate kusaba. Ye. Ya de na tukira kapere. Mate kusaba. On pere pere ko. Pe pere mu. Enna kuzo mwezi bwezi ki. Zina anu kuchi kuchi. Kusimu. Okay. Netu kolachi. Nemugenda. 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 Chila mukamba. Bana wanga. Bade taba. Kale entambu legenda kube. Ja uvo kusura kukela kuwa kucha. Nalamba. Aye ye wabu kusura tuja kolachi. Tuja kusura. Nuku ya tuja kolachi. Tuja kubia kurange wabu wakulachi. Bafumbe. Chikale. Katuku wate kubo. Tuwa vano sawa mnana. Uwe chino. Wanga wawo buzibuzi webiyari bitakere debu unge yu. Wawe vevi uma vichi vichi vichi. Anyobu okonsori ingo kubaya ange vipiku kabubute. Kwa simbra anasawa meka. Munana uwechile kwa tukeri vucha sana. Munane. Akuke. Nase yore ilo. Wakati wanga makapere nkubila ako dwife. Na mkubila dwife. Paka sawa kuminapi. Asorofu narachi. Awanku. Amazimalaga dona mbuguru. Kuba ya tenyo kuba kusawe meyo kumachapaka saweji. Emu. Okay. Netulinda abantu abantu badde bainja sawa nange rekamu semu sawa nga emu kubiyawo. Rekamu sitemule tonya. Olechi.
na tutanga tanka kwa programu ya finga wetu baya ya ingiza abantu aga amakumi atano ko 10 abiri asatu ana atano na gari ingiza nafe kuba mu wa nafe katukolera abantu abali wo waya yali nonchiye munange Naturally, you have to take it up and look for Colanga, to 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 Colanga, Chinana. Yes. Nange akwate sente ze namukolera kusomeka nakuba buli show namuyambanga ye kwanga nze sente sikola ki sizikolera osubira namuyambanga just friend just nyamukwano gwange okay ole mugamba hale buli show ja kumpe mtwala bi mwemeka mwaitano drive ya mtwala mekemeka etano je mtwala meka ona wamu asatu asatu nkaga ganti asatu nkaga sikegeza Amanda Mega, Abidi, the Manda Mega, Segera, Segera, Bana Sasurazino, Nangan Daku Daku Sente, Correci, and Zimue. A mommy I took him, Mchi. O police, Sister Gaza, Jackie and Kaga Cucinana, Gobo Chamova, Giabacha, and Jaguar, Amanda Mega, Abidi, Abidi. Katibuwa manyaku banjabili. Nda manjabili. Otunuda mukamela za fe kuchogea. Amanda, ya ngamba. Amanda emitwaro chinana. Okay. Nange, jesente za mukore ya kushobi. Bulisho, jenamu yamba kongo, muyamba konga chari wange. Okay. Namu yamba kori mwemu, anwe, anjete mitwaro abili mwemeka, mwetano. Nesenda lewe kubije mitwaro abili mwemeka, mwetano. Woteka ko drive je namukubira okuva ku macha paka lwa guru ochulya etana etana wonna wa mje mtwaro nkaka okay natambula okay ne mushoze je meza gwenkera yawe ya pe ko mmeka en kumi tano amadimaga katome ko baka kumanga nzala en kumi tano je yampa tigende waka bidanye ne tujja kula chi tujja kula be chidako kero ali mama ndi mbi Wallahi katonda kuwe bala nze munsi. Nende. Wallahi na nabaka diva. Na namubba katonda kuwe bala. Bana chitufu na mwewola. Na mwewola ke senteze milioni emu. Ne mwako e mtuala apiji. Ni wasigale mtuala chinana. Wata mwela ke banga. Ya uchi singoba mwezi. Na ena atege ke chivuru ewawe beterenu. Nga atege ke chivuru tega konsa chie yebi soro. Nanko jesa nga, nange nanko jesa, nemu kore la ngoo mtu. Te yampa adechi, kumi, yampe kumi meka. Kumi tana gamba gendo waka tuja kwe shavi, waka tuja kwe tereza. Ate udivono, ankute, antute ko polisi. Ako sibie? Ae, antute ko polisi. Nenye nyo waba polisi. Wembe nye nyode, nabone vachikolachi. Vachikolachi. Vachikolachi nye vachitegeera. Elowa polisi. Obutamara amone chi mani nera mugamba kwate kubo genda wa mukoti koti yejokola chi obimara bubanga muganya okukana okay mugena muchi mukoti kale kumitwalo chinana njagena mukoti njagenda mukoti nende chenjagala ndampe mitwalo jange kaka nange nkole ko ezo sente ndakola chi Nenze mai, unakuwa koti, nja kudane mtuwa jangabini mpale, nga yagenti zezeza maja. Mwana koti, akusibi, akutute mkoti. Chili mwetite. Ok. Banku bidesime waka, mbade mburidi ni mama warana bange. Mbade ndi yao, nampuri desime, mama tompi ya ngambi. So why that could be the same? Never cry on the quad. When you put it, wrong number. But you come, I make a parent, ye. So what to quit on the police? I'm not the Magadona, scenario, Marso. Sikozetti, then Tamburiao, then took a police. What police in Angamba? Catery.
kitofu wali asereza omusajja n'otazimuwa nemugamba ye nazeera nange oyo omwami oyo naye nankozesa nemunyonyola nga webyali byonna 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 nga webyali byonna nga bimbira nnyonnyodde poliisi yegenda okukyalala neragamba kati gwe mubanga kyekyo ngpoliisi eyegamba talina kyerabawaawo ekyamaanyi nnyo ye poliisi obutamalaamu nomaanyi tatakaddira bakolaki nebatwala muki mukooti ebbaluwa eno ebbaluwa yange lwa ebbaluwa ya poliisi erwa maama era naye bwagitulaga si kino soke tugira twogero ogera njagibalaga sifuddeeyo bwema nabba bangi benkoledde sibabbaalako ne bembeera tebakopeiningangako mbusisasula ebintu bya uganda namwe obusente mubulaba nange nagenda ewa mukwano gwange mweworeko nfuna sente nsobole okubaako byentandika naye ekintu ekyagwawo nammwe bannayuganda bwemba nga kyenjogera tekyaliwo wawali katonda nkuba ebbaala ndije mu nsi abaeki ekisinza okuluma mu byonna ngaekisinga okunuma mukwano gwange mukwano gwange era jja mu inibokisi yange eya whatsapp noŋamba kapere njagala kuba mukwano gwo njagala buli wotambulira wonna njagala mbeere nga tubeera ffenna kimu yaŋamba buli wenfuna ekizibu tujja kyesolovinga nga kikole ki kiveewo naye bwanaafunanga ekizibu tujja kugenda nga tukisolovinga kikole ki kiveewo okibulira naye amazima ate betubadde tuzanyira wamu tubadde tuzanya tubadde tukola ki kubanga nje oyo omusajja namuleeta nemuleetera kayanja naye atandika omusuutinga busikitisi obutambula obwa tikitooko n'obwa youtube naye ate ekisinga okunuma kale twandi tudde wansi ng'abantu abakulu naye ate munnuno otagamba nti kamutwale mu kkomera onsibe kubanga njagaliza okufa manyi njakufa kubanga ffenna oli wakugamba nti nkwagaliza ekkomera aba akwagaliza ekizikiza ekyoluberera naye manyi saalya sente ze taata kadiba buli omu yeesasula wankozesa nange natoolaku kale senga ogamba nti sitakusasulako ogamba kale oli onoonya erinnya oli onoonye gamba nakubba buli omu ogenda omugamba ogamba buliomunagaana omusasula nange asooka asasula ezange zeyankozesa ewaabwe ebbeetera emu nentuuka okusula mu kosta eso yasooka nasula muloogi so yasooka nasula muloogi naye se yaddako amazima ga katonda nasula mu mmotoka nasula mu kosta nasula mu kosta empoowo nenfuwa enkuba n'enkuba soke naye ennaku 14 ze bakuwadde okuzaayo sente bwe zinaggwako kuba naawe tulabye osayininze nti munaku 14 ogenda bowaddeyo sente nanti munaku 14 nja kugenda mu kooti nja kwewozaako nja kwogera nja bannyonyola nabo bajja kikola ki kitegeera kubanga labo bantu baki bantu bakulu bakitegeera osegeera nja kwennyonnyola amanja emitwalo 2 nange akwate emitwalo 6 zankozesa ebbeteremu emasaka wamanga saakola soke ajaluna mubiru yanzikiriza mutimbe nebigwawo ebizibu ebyagwawo adamu mulwala naafa abamu bagamba anoonya linnya kuggwe kituufu ayinza okuba anyonya linnya kusitukira kunze ayinza okuba anyonya linnya kubanga abantu abasinga bamunange wabawo byebakola nebiremerera naye okunyonya omuntu gwamanyi ow'amaanyi abantu gwebakola ki gwebaagala kugamba buli kintu kigundi kyakola kyangu otambula kati naye bawa mwadde idea kati oyamwadde idea ate alinga yaligambe amwonoonedde emitwalo 8 egyo gyogambye okutwalisa mu kkooti nga tumaliriza ogambye emitono nnyo emitwalo 8 ogyogeddeko egyo kkooti
Obadde okyatubuulira. Mitono nnyo okutwaza mu kkooti. Ati kati kkooti okwata omuntu n'omutwala mu kkooti olw'emitwalo ekinaana. Nze mba mmanyi omuntu omutwala mu kkooti. Wabawo omusango oli yamenya ennyumba ye. Oba oli yatunze ettaka square mile. Bamubanja akawumbi kamu. Bamubanja oba ssente nga mmeka nze kimmanyi naye kati ekinaana. Ogenze mu kkooti ati omulamuzi yange n'agamba ki? Okay. Awo kye simanyi. Okay. Yeah. Eyanza nyo ssente. Kati kabiri kano kasembayo.